Kaakati omwami golaba oyo mu katambi gwe batwala liitiriiti bamusanze ali ku muntu alya, bamusanze alina omulambo mu nnyumba nga yagukwata n'aguteeka mu kakutiya asalako mpola mpola nga bw'afumba n'alya. Kano akatambi kolaba kano akasooka, ogwo gwe mulaba mulambo era oyo gwe mulaba mufu. Oyo gwe bakutte jjeeke gwe batwala liitiriiti, eyo ennyumba ye yiye mw'abadde asula. Mu nnyumba ye basanzeemu omulambo nga yagukwata n'aguteeka mu kakutiya. Oba omuntu ono yaziikula muziikule, oba omuntu ono yattamutte naye nga yamuteeka mu nnyumba ye asalako mpola mpola nga ssenkaggale bw'alya. Ssenkaggale ng'asalako mpola mpola bw'alya. Esseppiki gye mulaba eyo mugiraba, esseppiki eyo gye mulaba eyo yonna yonna nnyama ya muntu ate ayinza okuba nga yatta mukyala kubanga omulambo guno musava. Omulambo guno musava. Ennyumba gy'asulamu erimu omulambo, taliimu na kutya kwonna. Esseppiki eri wali we wali n'ekyoto mu nnyumba ye munda. Oba ani yamuguddemu bannange? Oba ani yamuguddemu? Naye gwe abantu balina llo n'otta munno oba n'oziikula omuntu n'omutwala mu nnyumba yo n'otandika okumulya ng'omulyako mpola mpola. Kati gwe nga bw'ona dda awo n'oba ng'owoomerwa akanyama k'embuzi, n'oba ng'owoomera akanyama k'ente, munnange ono ye awoomerwa akanyama ka muntu. Awoomerwa akanyama ka muntu. Gwe sooka olaba ebifi bye badde asazeesaze ng'agenda kubirya. Gwe sooka obiraba ebiri mu ntamu. Era oba ani yamuguddemu n'abaguliza ku bantu, bamulumbye mu maka ge ne balyoka bamukukunulayo bamutwala kati ku poliisi. Ono tasaana kusibwa. Ono tasaana kusibwa kubanga era we banaamuta agenda kuvaayo atandikire we yakomye era ali abalala. My goodness. Kati ono gwe bayita omusezikkonko, ono gwe bayita omusezikkonko guugwo omulambo alyako mpola mpola. Ate yatta musava. Ono gw'abadde ali abadde musava baaba kubanga ebifi byonna bitiribita bitiribita. Oh my goodness. Gwe gy'owoomerwa akanyama k'embuzi oba ak'ente, munnange ono ye waba talidde ku bbina lya muntu. Talubala. Kakutuse kakatambi kano okerabireko. Vidiyo nkusaba ogimpereka like. Vidiyo yiyo. Malange mulabira ddala ono ye muntu gwe baalidde wano ekijannongo. Olaba seppizi zijjudde ennyama, seppizi zijjudde ennyama bannange, ziizo muntu uno wano nayo abadde amulya tumukutte era tugenda kubanga amateeka gamukolako nga bwe galagira. Bino bibadde kijannongo olunaku olwaleero. Mulaba ennyama z'omuntu muziraba omuntu y'oyo. Penzi je bina bicharo sabe mara. Turi bana bato ne tumanye kwetu. Ara tonda na kunywa sigara. Wako uko mwenyewe. Tera itawa kumanyo. Bara. Okusookera ddala neebaza abantu mwenna abankyekinzeeko mu bulwadde obubadde bunnuma okumala wiiki nnamba. Maze wiiki nnamba nga sibateerayo kontenti, naye mwenna abannoonyezaako ne mugamba nange si ng'otubuzeeko kiki ne munkyekingako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala bannange, mwebale kundaga mukwano guno. Era nga njagala okubajjukiza nti CO Michael Airport Pickup tukolera ddala emirimu gyaffe, tukolera ddala. Bw'oba olina ekintu kyonna nga kyekuusa ku transportation, osobola okuba nti onoonyaako ne tuba nga ate tukolera ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Naawe ali eyo ng'olina bizinensi yo gy'oyagala okukuba abantu mu maaso, gireete tugikuba abantu mu maaso. Eta bizinensi yo girange ku mukutu ogusinga okulabibwa abantu mu nsi yonna. So ennamba yange ey'essimu gy'olaba awo,
gikooneko tusobola okuba ne tukolera ddala oba tukwatagana bulungi nnyini ddala. Kakati nga neeyongeddeyo mu maaso, mmwe abadde awo ne muwakana mbu sima tolabanga ku musezi, kati wuuyo. Abagamba nti tolabanga ku musezi, kati wuuyo. Ono gwe mulaba ennyumba agibeeramu yekka, bw'ogwa bw'omu, ekiyumba kye kibeeramu bw'omu, era mu nnyumba ye mulimu omulambo gw'alyako, ate ng'ateeka okuba ng'ono si gw'asoose okulya. Kati ono alabika yaakalya emirambo nga 4. Kati ono tayoya nnyama, teetaaga ssente, nedda baaba. Kineekeo mmwe, ono talya ne balya. Asobola kuba ng'ono guno omulambo gw'abadde alya nga either ono omuntu yamuziikula afudde, ng'oba mukazi wattu yafa atya, kubanga omulambo guno musava erya ddala, si mukapa nga ffe basajja, musava nga yafa n'agenda n'amuziikula n'atandika okumulyako mpolampola, oba nga yamutta n'amuleeta mu nnyumba ye n'atandika okumulyako mpolampola. Ate abasazi balina tteeka ezaabwe ssebo ku muntu, balina paati gye basinga okuwoomerwa. Omusezi ku bbina afiirawo, omusezi ku bbina ly'omuntu afiirawo kubanga liba ssava nga ligira liti, kati liba n'essavu. Era omusezi akugamba nti nze ku muntu bannange tondeetera kirala nga sinnalya ku bbina. Abasezi babaleetera wano, eno kyano yange mugimanyi, mulimu abasezi eyo wansi abeeyogerera ebigambo bino, nga ye akugamba nti ffe ku muntu ebbina eryo, ebbina kwe siva. Kati musajja wattu bamukutte ne balyoka bamuyisa mu kibuga ng'empale ziri waggulu nga bamutwala. Ono tasaana kusiba, kubanga bagenda kumukwata bamutwale ku poliisi, abapoliisi bagenda kumutya. Bagamba poliisi nti ono alya abantu, agenda sula ne basibe baani mu kkomera oyo, era bagenda kumuta ave. Ekisooka bano abasezi baba n'eddagala, baba n'ebidagaladagala bano abantu. Ono asaana kati naye kutta busi, naye basezi banne bamulye. Asaana kutta busi naye basezi banne bamulye. Awulire nga wabadde alya banne nga naye bamuliddemukko. Kwegamba omuzimu gwo gubeere wali eri nga gulaba obukulu bamuli bubi bamulya. Imagine n'ofa cowboy n'akuddako n'akulya, muntu munno n'akulya ng'omuzimu gwo guli wali gulaba. Mwana kyali n'akulya ng'olaba naye nga tulina ky'osobola kukola nga kyali akuli bubi akulya ng'akulya. Mmwe n'ofa kyali nadda wali n'akulya ng'akufumba olaba. Omuzimu gw'ojjukira, omuzimu gwo gubaawo nga gulaba buli kimu. Ne kyali n'asalaasalakokko, n'asala ku bbina lyo, n'ateeka mu seppiki, n'ateeka wali eri ku kyoto, n'atandika okukulya nga ssebo olyawo olaba ng'akulya. Kati ono abadde alya omuntu, omulambo ogwo gwe mulaba mulambo oguli mu nnyumba, mulambo ozannya n'okuzannya. Kaakati byebyo ne biri ku sayidi eyo, byebyo ozannya n'okuzannya. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugobera abeekumira ku mukoto, mwebale okuba nti ate munnyaniriza nate. Nkomyewo ate nkomeddewo ddala n'amaanyi nankuba mpya. Mbagala nnyo mwenna abasubscribinga n'abagenda okusubscribinga. Omukama Katonda abankuumire era yeebale kubakuuma, nenziramu ne mbasanga. Kakati tutandise, gamba nti tusimbudde. Subscribinga,
kona mukade bw'omaliriza teekako notification kajje mu all kajje mu personalize okateeke mu all nti bwetekayo video gw'osooka okugifuna. Mbaagala nnyo mwenna mubeere bulungi mweraba.